Lord Mayor tuwa tuwa meeting na abakuru kulaba ntukeza kumurungula ensonga eno na ruachi ya alivadese abitex kubanga mchimanyi burunyi tuwa tukolebi vuru tuina procedures metuitanga tukolebi vuru barua ziwa andikiwa police etuwa andikila IGP ero lukusale tufono lukula event luva wa IGP botunu de barua ya fe wera ambika ebino kula event kaka sandi tewali chintu nechi chamenye wa mkuru Abitex kubanga olukusa baru tuwa event egene maso nebe basaba mulisiti eyo omuli fire brigade omuli ambulance omuli bichitwa bilina ku event chovola bantu event yaliwo so kine chokuba anti accident yajja saagala bakikwate bakiteke ku mkuru Abitex singa omuntu buvunanyizibwa buno bwali badde bugendera ddala ku muntu eyali adumira abasirikale abaali baweereddwa obuvunaanyizibwa obw'okumanaginga crowd eyo ekintu kya Freedom City abatakimanyi nze nkodde nnyo ku Freedom City n'ekivulo ekisembe kya B2C we kibadde ate nze abantu benda alina baali basinga n'abaabadde mu kyo Abitex naye tebaafuna buzibu olw'ensonga nti twalina sho nga eri mu kifo kimu naye abatamanyi Freedom City nti buli asatu mu lumu nali nkozeewa wabeerawo sho ne wabeerawo ne fireworks kakati bw'oyingira sho ya Freedom City nga tebakoze sho ya kuteeka wabweru wali fireworks bwebuzi bwe baafuna nti munda endongo yali munda fireworks nga ziri bweru on which ni fireworks zali tezivunanyizibwa ku Abitex nga munda zaali za kifo omusibe waffe embeera simbi mwali mukomera era mwetegefu nnyo okufesinga amateeka n'okulaba nti nno buli kimu kigwa bulungi okujjako kyansabye okugerera eggwanga kwe kulaba nti atwala okunyolwa n'ennyiike eri